Wewao, bwetwa yongera yo saba sumba Tridis Macarios okuba mu gwanga lya Kenya. Atuse mu gwanga okukola omukolo gw'okutuuza saba sumba waba Orthodox omuja Metropolitan Jeronymos Muzeeyi okudda mbigere bya Metropolitan yona Luanga eyafo mwako gwedde. Ngaya katuka kuchisawo cha nyonye ntebe, saba sumba makari ya saya niliziduwa Metropolitan Jeronymos Muzeeyi, wamuna abakulu abamuwereke deko. Saba sumba makari ya saya sindikidwa Papa Patriarch wa Alexandria ni Afrika yuna, Fledius okubiri, okukolo omukolo gw'okutuuza saba sumba omuja na abalabiriza ababiri okuli owe jinja ne guru. Ate awamu n'abalabirizi abalala ababiri omulabirizi owejjinja Bishop Silvestro Situ awamu n'omulabirizi oweguru Bishop Nectarius Kabuye. One Metropolitan Jeronymos Muzeeyi atutegeezezza ng'emikolo emikulu bwe gigenda okubeera ku Kereziya Namungona era n'asaba bannayuganda okujjumbira okubaayo ku Sande eno. Kwaniriza ababaka ababiri nga bwe yagambye omwagezi okusooka Sabalabirizi we Nairobi Macarios ajo kunteka kuna mulondo okosenca atera n'omulala Sabalabirizi ino Kyedios okuva mu kujumbura e Burundi. Ate ye saba sumba Macarios asiimye President Museveni olw'obuyambi bw'abawadde okuviira ddala ku bujjanjabi obwabwe bw'omugenzi Metropolitan yona Luanga okutuusa olunaku olwaleero. Express my gratitude to the President Museveni of this country for his support all the years during the time of the late Bishop Jona Luanga, and I hope and pray that he will continue in the same way to assist the new Archbishop Jeronymos. Metropolitan Jeronymos Muzeeyi yadide Metropolitan yona Luanga yava mu bulamu bw'ensi mu gw'omwenda gw'omwaka ogwedde bwe yali asindikiddwa mitala wa mayanja okufuna obujjanjabi obusingawo. Zesula Kagugube, Wanentebe.